kirowoze nti nawe ogisobola. Nawe osobola. Njagala okubanga nate mbeebaza okubanga mukyali naffe. Njagala okubajjukiza nti programu eno buli lwa Sunday saawa eziwerera nnya obanga twakava mu masukulumu ebeego bye bumale anti obusonzi busonoka. Nze Kefas Mayumba, omuweerezaawo munnalubaga eyawamu. N'olwaleero nabategeezezza nti ntwalese omusajja oba omuvubuka omu ku bafuuse ensonga mu ggwanga Uganda. Kabeka singe n'ensi yonna kubanga emikolo kwalabikira gyonna girabika okubanga gya buli mutendera gube loko gube international aze akola ebintu ebyenjawulo yakutegeezezza nti ekimu ku bimufudde ebyenjawulo kwekola ebintu mu ngeri ey'enjawulo afu okulaba nga yefumitiriza ku kintu kyakola. Namanya nti kigenda kuntunda kitya, bagenda kipasivinga batya, era banandirecommending ewontu omulala oba banansemba omuntu omulala naye abaire ng'akikola. So nno nze kinzizayo ku ngombe eri egamba nti when you are, you have to make a choice and you don't make it, that itself is a choice. Mu kiseera woba olina okukolera okusalawo n'otakukola n'eyo kyennyini nnyini oba osazeewo. Ojjukira waliwe yatugambidde nti yabeera n'omulimu ogwakakadde akamu emitwalo 800 nga gwa Ministry of Finance. Finance tegeeza ssente. Niye ufumitiza na agamba kumulimu guno ne juiso na abantu ko bantegeredde era ko bamanyidde nnyo ngende na kiriwa na asalula agaka ngende maso nokusogola oba nokuyenga omubisi Dalaus yes sir atuva mukumula kukata atochusiza yes, oyambadde bulala yes, nawe chikweta agiso kwambala twandi betroza nti wande bado dumira budumiza abana ne bakole milimu jawo yes sir atwe kwatira mu kama wange twe kwatira mu dakati thimu ya lero abako bava Kenya kakati baagala tukole African balabe ku African way yaffe traditionally tuba tutya mu mikolo ejo kwanjula kakati kyovola bange ekitengi kino kitwakoze for the African tradition era ogenda okulabanga embeera yonna yeetaagisa kitengi batugamba mwambale that color twagala nnyo okublendingira mu theme y'omuntu gy'abayagadde kwegamba it is not just the juice nga olaba concept we tuji building okuva mu ntandikwa ojja mu kifo ky'omuntu depending on the package kati package yeno soba nti kuba platform eno nga ojiraba bino byonna byolaba awo ne fruits zonna ku background yawo it is part of the package kwegamba omuntu tumuteeka mu environment yokunywa ekintu nga naye kennyini asikirizibwa okukola ki okukinywa kati yeno uniqueness omuntu gy'oteekawo mu mbeera ng'eyo ye mukama wange. Sawa ziri musambu. Yes sir. Wozukuka sawa meka era kye kikuzukuse sawa eyo. Tetutera kweba kange nkera tuyine emikolo. Tusula tukola. Tusula tukola. Kati leero twabadde n'omukolo e Hoima, twabadde n'omukolo e Lira, tuyina omukolo ku Mistil Hotel. Kisinziira. Client omunyonyola nti embeera egenda kutambula bwete ne bwete. Asoko bookinga tutambula ne tugendayo ne tumukolera n'omulala n'omulala kisinzira ne kupake jyosa sudde pake jeno tukuletera machine zizino glasses zaffe jaga zaffe bino byonna nga wobiraba byaffe kyayo ono ka breakfast abantu nga bakatuuka ku makya ne banywa ka breakfast then ne ku mukyomoro gulo nabo ne bakola ki byonna tubitambuliza wamu etime y'okwebaka tekyaliwo ku myaka nga gino egyaffe emyaka gino mu nviiri eziddugala twagala nnyo tukolere enviiri ezijja kuba enjeru maaso eyo naye nga twebaka ku mmande ne ku lwokubiriiro tutaba na mikolo mbadde nnawe njagala okutuuka bakwatagana na bisale na musaala na nsaku abaana bano bw'obanga obazuukusa saawa ezo oyogedde ne batandika okukola ekitera okusuula amakampuni oba ebitongole ebyenjawulo nsako na misaala okihandolinza otya kubanga abantu fena tewali musaala gumatiza mu nsi muno atoba ne ba palamenti abeeyongeza omusaala ne guno kino ekisanja kino era bagenda tandikira ku musaala nedda gw'okihandolinza otya kiva mu nteeseganya wabeerawo abamu gwe bayita boss n'omukozi bintu biri byanjawulo mukwataganye mutya mu mbeera ng'eyo muteesezza mutya nti ngenda kuwanga kasente bwe kati ogenda kukolanga ABCD kikakatako nga gwe boss okutuukiriza endagaano yo osasula omuntu oyo kikakatako nga gwe omukozi okola kyemuteesezza okola ki okola kakati tuyinawo abakozi nga bo baluberera oli baasobola okuyita permanent workers ne bano abajja olumu olumu lejjalejja bwe tuyita part time tiro tuyinayo emikolo bwegiti oba esatu oba ena ttiimu eno egende eno ttiimu eno egende eno ttiimu eno egende eno kati kwegamba it is teamwork
naye nga biva mu nteseganya kusinziira ku mirimu egiriwo namwe ne mukkaanya nti tukole bwetu ne bwetu ne bwetu kwegamba olina abakozi nga bameka wamu kampani enu tuwerera ddala mulibanerera ddala yesebo tusobola okukola kapasite ya mikola 30 mu lunaku lumu nga gyonna gireka abantu 5 dalausi bakulaba ku TV abakulaba muntu bavunanyizibwa amba vubukanga gwe oli musajja mukiriza munadini twagala olimbe ogambye otya tukola maximum capacity of faith ya mikola 30 olunaku lumunga buli mukolo gulika abantu 5 kalero lina 10 nemeka kalero jiri just 10 na gumujo kasewo dalausi ogambye otya kalero jiri 10 na gumujo Oine mikolo gumwe 25 musaba 8 mwenda 10 na gumu. Yes sir. Kisoboka. It is a matter of building the structures, no kuteka abantu abatufu mu structures ezo. Nchono yakwasaganya transport. Nga buli mukolo guine motoka yako. Nchono yakwataganya embeera ya procurement. Nga buli mukolo gulina ebyo client bya booking ze okubeerako ku mukolo gwabyo. Ekikulu mucho product nungi delivering mbudde nnyumira nnyo omugenyi asooka ku mukolo n'ansangawo nalaba ekintu nga kifaanana kitya kiteekeddalo ekiddo kitya naye bw'aba atuddawo yandiyagadde ku mukolo gwa mwana we abe n'ekintu ng'ekifaanaganako nga kino nayogedde wano nze nga ntandika ne mbagamba akola emikolo egiri international n'egiri loko loko gyebya wano naye international abantu tutegeera nnyo nti olinnya n'ennyonyi n'ogenda kituufu ng'ogenze kukola bino ntandika kulinnya naye ategeera nti obozze nga tulina okulinnya why not Nendo zira omulimu gwaffe gwa kamula juice. Eranza abantu bampita musogozi. Walogo nasanga ya savinga munga kafiriji musimu. Nasanyuka nnyo kuba gwe mulimu gwange. Nze nobo ngambye tugendewa naye ngo mulimu kusogola juice kye kikulu. Ese wonkama wange. Mu bantu abakola emirimu mu nsi muno. Ubensi yonna. Buli omu abeera mu n'amusomooza. Who inspires you? Niba batakola juice bone batakola mikolo naye nga akusomooza akusikiriza okusigala ng'okola era nga engeri gy'akolamu emirimu gye oba ebintu bye kukwata kunoga tajjoyo wabula munnange nno eyali inspiring okusinga era nga muzira wange nnyo yanfaako yali taata wange ajasaanu lutale engeri gy'akolangamu ebintu bye yali engeri nga yeewuunyisa nnyo yali musajja nga si w'amaanyi nnyo nga just RDC naye nga just ennyambala yokka gy'ayambala ng'agenda mu office empisa gy'ayisaamu abantu n'engeri gye yeetwalamu bantu kagamba sisitimu y'obukulembeze eyo nagijjira nnyo ewaka era nze obulamu bwange bwonna gye nnamudde mbadde mukulembeze kwegamba yampanga nnyo amaanyi nga buli mulaba nina kye muyigirako teyantuuzaako nti kankubuulire mutabani bakole bate bate nalabanga nnyo ebintu byakola era abazadde abaliyo mbakubiriza mwekubirize nnyo ku bikolwa bye mukola byankizo nnyo eri enkuza y'omwana omwana kyalaba kyakola ate nodde waka maama n'akuza okusana gamba mutabani yatugende tulime olabaawo nno nti abaakuyigiriza okukola saawa 12 nga subuhi ewedde weeti eswala y'okumakya zaatusanganga mu nnimiro ngaera wamala okusala bw'oti nkumbiyo ku mugongo kakati kyatuwanga enkola nti okuva buto buli muntu ofuna ekyerera kale kwegamba omwami oyo yali taata wange ajasaadu lutale naye paka nakati ebikolwa bye yalinga akola byenkyali ako saawa zino mu nsi buli muntu alina omuntu amusoomooza ekintu kyakola ekyo oba amuinspiringa kyagandawazibwa amwagazisa okukola ekintu kyo kyakola kale buli kintu kyokola beerako naawe waakiri gwe weegomba noga nti lwe bakubuuza nti ani yakusikiriza oba yakwagazisa okukola kino ng'omusongako akugamba dalausi nti kitaawe yamwagazisa nnyo okubeera nga mukozi nenge gyeyakolangamu ebintu tutambule mpola tutandule ku bigere juisi otunyonnyole ebika bya juisi bino kakati ono ndaba afaanagana n'ono byawuka munnange nate byawukira ddala kati kano kamango cocktail tumulinde kubanga njagala abalabi ba Delta TV bintu babirabe bulungi bitege juice munnange byanjawulo nnyo buli kimu kyolaba wano kakati theme gye twabadde nayo olwaleero yabadde ya culture nga twagala nnyo okulaga okukola ebika ebyenjawulo nga tebabifunanga nako kati kano kino kikajjo ekikajjo kino kirimu entangawuzi ekalayini kiba kirungi nnyo kino kikajjo katunda kano katunda kaganda kalimu amata mu kifo ky'okubulendinga n'amazzi gaffe aga bulijjo tufumba amata ne tugawuza ne tubulendinga n'akatunda kano eno watermelon nga w'ogiraba wano temuli mazzi temuli sukaali
because watermelon is 92% water. Temuli mazi. Temuli mazi. Temuli sukari. Na wajira baboti. Kakati kano katunda. Kumikoro kubera kabantu abali n'ebizibu by'enjawulo. Mulimu abatanywa sukari. Mulimu abatayagala nnyo asidi. Kakati kano katunda naye tekalimu sukari. Naye ate kano kafaanagana ne kano lwakuba enjawulo eriwo. Kano kalimu sukari. Tekalimu sukari. Kano kalimu sukari. Yes. Enjawulo obw'ogirabye. Kakati ono beetroot. Beetroot. Enanansi mulimu kamanga da mulimu nakatunda. It's a cocktail with beetroot. Kakati ate kino ekisembyeyo. Kino kitafeeri. Chitaferi ngabwe chiveda. It is very good. Ngochukubiddemu n'obusigo bwamu. Ngochisengeja bulungi nnyo. Kirungi nnyo nadala ku bantu abalina kansa n'abalina ebirwadde ebyefananyirizaako ng'ebyo. Kano ka cocktail ka muyembe kalimu karoti, akatunda, omuyembe, kamangada. Nedalausi. Oina emandwa ekulosa ebintu bino byogenda yongeramu. Oina obutamu obisoma. Oba Walrus Institute gye wagenda. Biva mukwagala. Buli woyagala ekintu ovayo ne ideas. Omulimu olina okukkiriza nti gwe mulimu gwo. Buli wokukkiriza wekkiriza mulimu nda n'ofuna engeri y'olongoosaamu. Abantu baagala bipya. Bwe tuti si bwe twatandika. Ate bwe tuti si bwe tugenda okubeera enkya. Olina okubeera innovative and creative buli lunaku. Buli woyongeramu ebirungo bwe bukode bwa business ng'abantu bayongera okukola ki? Okuwagira. Kati wetu wetu fana mkama wangu. Bojukira mje watandikira. Watandikana capital we. Yenka na chela kwa mituchi vya watandikana vyo material, raw materials. Entani kwanti yali ya bawa la kubanga. Kwa soka, kukola bintunga. Butono tono, bantu kumi, bantu wabili. Kapurende emu. Nemi tuwa rebi, jiku marugule fruits. Nukola jiku, kamula. Omulabi wa Delta TV njagala okwebaza okubanga okyali naffe. Mukasera kano tulina Dalhousie Juice onakola gwe tulina omusogozi wa juice omukukutivu kuba ino obumanyirivu mu nsonga eno era tugenda kubanga tutanula ku bigere mpola mpola olabe wakolera emirimu gye kifo ekifaanana nga bwe twatandise naye nga wano wadde wonna wasobaganye olw'ebisooto n'ebirala ebiringa ebyo naye balongoseza wonna balongofu bulungi nnyo sebo ofuna okubavubuka abajja ne bakwebuuzaako oba okwagala obasomesa nabo bakole bino oba toyagala ku oyagalaerenga gwe kaggwe na kiku mu kitu kino consultation yali free era twafunyeo n'ekibiina abakiyita Uganda Juicers Association tulimu ba members 93 fena tuli bakamuze ba juice. It is very okay. Competition tekuba musango tekuba kulwana. Buli abantu abo bwe bajja ekirungi kye kikopebwa kikuzuukusa naawe ne kikuwa endowooza ey'okwongeramu ebirungo kye nsinga n'okwetaaga tekirina ttabu. Tuli miliyoni z'abannayuganda 4 n'okusukamu zonna tosobola zinywesa buli kanaku. Ffe tutunda akajuisi litalita buli lunaku. Bw'oba oli mu ofiisi n'onkubira kasimu nendetayo kalita kajuisi okuba bukumi simu gyewaayi ndi wano ntumiza emmere naye njagalayo kajuisi nti ki ndiendetere nanansi nje kale kandete ntekemu kasukaali tondekanatotekamu yongeramu k'omuyembe anze kamulanga nkola ki kandeeta naye buli kanaku ku miliyoni 4 tosobola zimalayo. Kati bwekityo bwe kifaanana mukama wange. Tubavubuka tubakubiriza kyonna n'ata bajuisi yekka n'ebirala byonna ky'osazeewo okwenyigiramu kyenyigiremu naawe nna nga weenyigiddemu naye okugula okumu bakuteeka eno oba ne bakola ki ne bakuteeka eno nandisabye nti oba olina ky'otandise newe kiba kitono kitya entandika eba ntonotono naye ate bw'okiteekamu enkiriza n'okwagala kivaayo mpola mpola. Delta TV kole nawe osobola. I like that. Competition is healthy. Okuvuganya kuyina okubeerawo mu nsi kubanga tosobola kubeera ku mutala wekkanga gw'osaavinga abantu bonna osobola okutuukiza obuweereza obwo nedda. Bannayuganda tuli obukadde ngana mu 5 n'obusobe. Olunaku lwe nasaavingako Pulezidenti Museveni ne Kabaka Ssaabasajja wa Buganda nalaba nga nange nsiimiddwa ku mirimu gyange. Obugalo bwokka bw'oyamba okunneebaza naye kyokka kyammala kubanga mu Bayibuli mulimu vaasi egamba nti abo abakola ebirungi baligabula maaso ga bakabaka. Neesiima nnyo okulaba nti kabaka wange Ssaabasajja ate nafuna obukisa ne musaavingako ne mukama wange Pulezidenti. N'abakulu abalala bangi nnyo naye ate ebyo byantanula nnyo endabira ddala nga Mungu akinkoledde kati nina kweyongera kukola birungi.
singo sinka na Kabaka oba singo sinka na President Museveni wandi mugambye na kuwadde nga bakuwaddeyo seconds 15 musaka isaze 15 go sinka nyo mukungu nga Kabaka oba President wandi mugambye ki atenze kakati omukungu gwenjagala okusinkana ye muvubuka omuvubuka enajyali gwenna byagadde musisinkane mutuze wansi twennyonnyole ensonga omuntu atula n'agamba nsaba gavumenti ennyambe naye nga n'obuliri gyasuza tawaze ekuyamba etya ejyekwalire n'obuliri nakati tandikira awo ffe mu economics tugamba nti buli wotunula mu environment ikwetolodde mulimu ekintu ky'osobola okukozesa n'okiggyamu omulimu nti waliwo ekizibu mu sosaate kyennina naye ate kiggyemu omulimu okusolovinga obuzibu embala kwennina wonna woli manya bamutasa tam Patrick Yekoyas una join Bloodlust Twists tata nsakamtini mwezi gwali gwa Feb nkola mu sanitary cleanliness ya buyonjo kutwalize ewamu leo singa omuntu mutwalanga mental wange bintu ebimu n'ebimuyigiddeko bingi musonga eno wammaga muyigiddeko okulemera ku kirooto kyo Bloodlust oyo twamitinga Makerera awo awo restaurant gye nali nkolako nga waiter nga jana sabinga ya katunda we twafuna ya dalo connecting ane Bloodlust gwali mukole gwali gwa dalo ku main hall ya Makerere ya jana sabinga ya katunda naleka yo extension ye naleka yo extension ye na ajira bya ne jimukwatira ne jimuterekera the following day najja nga Bloodlust wala bi extension ye njimu kwa so kuva kuoro utandika okumiyo kutegera ganeze ne Bloodlust nitufune nkwatagana ya amani nyo bampita kabanga rashi na ingira Bloodlust juice mwaka gwa 2018 nintani kokola na ye natani kama kusola butunda inalina akajja na ye bisere inalina akajja it was a phone call okujokola ku Bloodlust nali nkolera ka mobile money mwandike wa ku office enkadde Bloodlust juice we yali then embala banga bashiftinga nga bazija ku office ene mpya interest we najija abavubuka abalinga bakola babanga smart nyo nga mbegomba ne nkwata simu yange nuna nga bashiftinze baze ne nkwata simu ne nkubira Bloodlust ne mugamba manya gange ne kichenjagala nampuliriza yali mande saa zali musanvu nezija ku office eno na briefing abiki benino kola byansubiramu najja we nasuka eba ku office najisanga tukula nnyo nga ndaba sosali de na kubawa na ngambo gina tandika lero kola na ye njala zange zali ku mutindo evi zali mpavu zali awezi cho zali zibulamu nenviri nga zibulamu okulo Bloodlust na ngamba ngende nkole nsala obutunda naye bampa hairnet jinateka kumutwe ninda nensala obutunda then regular inali nyinyoka ne mitinga mukulo Bloodlust na ngamba sebo subira kusasula sente meka olunaku ne mugamba kijja sinzira ku kola yange eri bakama bange ze sente zenjofuna kigambo kye namudam kya musanyisa nnyo nanga tugenda kuwa nusu kasamu olunaku naye nali nva machi ndenga olunaku era nkozesa kasamu transport sama kaya nyo na mugamba tewali buzibu naye akasambu ako ye transport ye nawamu nangamba kati munaye kitegeeza awantu owamu jatambulangawo ala olinye nsevinga kesatu bwe nali jinyuka nga nzizeeyo sente zeyampa zaali ndala kuzeyangamba yali initial payment twali tufuna omutwalo gumu 12 every day tunayingira Bloodlust juice sali nasuubirya kweyongerayo Makerere na ye nasula ne mwami Bloodlust na ngamba tujja ku draftinga nsino mu mwaka gumu katukole ogenda kudda ku mwezi katukole saving sente ezo utte ojamala ojoininge campus oja kusobola okweza solira sente za campus era saza ndi second year omuvubuka yenna ali eyo mukubiriza okuba omwempisa okugondera kibaba bamugambye natekemu nnyo n'amaanyi mu bintu byakola abavubuka basajja na bakyala balungi nnyo however okusomoozebwa tekubulamu ngeera omuntu omulala yenna we yandibadde n'abavubuka abavubuka mbamanyi
oyina kubategeera nnyo ate nawe noba mukakamu nobeera nga otegeera bye baagala naye nofaayo nnyo okutuukiriza ne mukwatagana teamwork gye tutambuza yonna gye tukubye paka wa mvubuka yeeyo atayagala kukola simanyi lwaki aba muvubuka ng'ali tayagala kukola kubanga embeera gye tulimu yessaawa y'okukola muvubuka yenna ali eyo enviiri enzirugavu bajjajjaffe baatugambanga nti ze zikolerera enviiri enjeru so ye time yaffe eno ate Ssaabasajja Kabaka omulembe guno yagutukwasa nti gw'abavubuka buli muvubuka ali eyo mukubiriza okubanga ava mu kwegayaza okubeera nga kyonna kyakwatako ateekeyo omulaka n'omulamwa abeere ng'akola Kabaka ali mu katono naye nga kalungi omukulu Kyagulanyi yayimba oluyimba n'agamba nti awooli ye ministry yo era nze gw'olaba wano ndi minisita wa juice gwe mulimu gwange kakati n'oba nga oli ku street otunda binyeebwa n'oba nga kyonna ky'oliko omulimu guyooyoote omulimu gujja kusasula so okola kwa nkizo buli muntu yenna waali kyonna ky'okutteko naye nga tetwerabidde nnyo Katonda kuba Katonda ono ye buli kimu yatuwa amaanyi agakola ate tugoberere nnyo Katonda byatugamba mu bizinensi yonna tetulyazaamanya minzaani tuzenkanyenkanye tobeeraawo nga oli mutunzi wa ngoye naye ng'olwawo ku delivaringa engoye z'abantu ozaazika abalala ate ne basooka ne bazambalamu oli mutunzi wa ntebe naye embaawo z'oteeka mu ntebe zimala mwezi gumu kale kwegamba bintu bingi buli omu yeekube mutooki tusobole okubeera nga tukola ekyo kye tusuubirwamu eri abantu oboolyawo ne Katonda ajja tusaasira kubanga n'enkuza y'omuntu kimataringa abantu betusavinga babitiibwa nnyo omuntu engeri gy'atuddemu atudde wansi naye ate gwe omusavinga oyimiridde kakati n'enkuza y'abantu abantu twagala nnyo okwewa ebitiibwa ti nze ndi boss sikola kino nze ndi kino sikola kino kakati oba boosi bo oyina ky'obufunamu naye ate oli mu kukitta kakati abantu betusavinga bano bankizo nnyo omuntu ava ewakaawe ng'alina treat gye bamusavingiramu eri 5-star yandisuubidde ne bw'atuuka ku mukolo gw'omuntu afune treat eyo nga eri 5-star kale kwegamba sikifunamu buzibu ate nkyenyumirizaamu nnyo abavubuka abali eyo mbawa message eno nti amalala tugajje mu bintu bye tukola tubeere abantu abakakamu tekiinako kyekikujjako kubuuza munno tekina ko kikujja kukubira munno mutowo n'ombuzaako wasuza otya tekina kikujjako kufukamira kukubuuza muntu akusinga bukulu Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aina speech gye yasembayo nga tannaba kufa naye mu bimu ku byo yagamba nti mugonderenga nnyo abakulembeze bammwe ate muwenga abakulu bammwe ebitiibwa kale kwegamba akantu ako nakakwata nnyo era abakulembeze wonna w'oli ku mutendera gwonna gw'oliko abakulembeze bawenga nnyo ekitiibwa ate abakulu bo abakusingako bawenga nnyo ekitiibwa Delta TV tukole buli lugendo lututambula kuliko ekigere ekisooka ng'ona lutandika oyina okwesibirira ne weteekateeka ng'okimanyi nti olugendo lukutwala ku buwanguzi teruba lwangu yadde buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu kirowooze nti naawe okisobola. Now, Sobola.